kakati neyisa gye mweyisaamu tugenda gigoba mubeere mutyawo nga tetuwuliziganya naye namula kitamutukubirako aa mukimanyi nze ndi mukulu wange bwe mbeera mukulu wo noono mba mukulu we ate noona olwo tuba tuli ku saidi emu okitegeera kakati mugenda ne mukola ensobi ne mwagala ate ffe tubakubire nedda nedda kati ani abakubidde okujjawo nolwekyomanyi kakati obulamu bugambamuli bulungi naye ngaira bwe nagambye sibyange obimanyi ntuukira ku nsonga nga bwe nali njala tudisikasingemu mbadde njalatwogereko kasonga kali kubanga kali agent nnyo n'oluvannyuma ono tusobola obbaleka nga balina gye banyumyanyu banaye katunyumyemu katono wanoogerako naawe katujje katono nkobula bana nze mbeerawo wano sivaawo naye gweoba nakukolera kinaye kakati diro kyeyo diro eno omwami oli basima mafuta so beetaaga genere bazita mota ezisima amafuta nze bwe kimu yakinsomesa buli kimu nkiyina obuzibu bwonna bwa ssente naye nga diro yoda ejja kuba etambula bulungi abantu bano beesiga bulungi ddala okiwulirime oyo jima mpa diro nakadiringa naye emirundi ate bwendiringa naye nfuna mwesiga kikumi ku kikumi talina mutawaana gwonna tunamalako tujja kumalako kakati boba tebweyogedde tulina amataka tetulina amataka tulina amataka tugalina naye muzeeyi yatulekera ettaka ettaka lyaffe oli yali muzeeyi waffe bwe tutundako tuba tuzi ati kabiiki ngayenga diro yiyo weeri yeetaaga ssente ate nga tugenda zifuna kati ffe kyetukola tugende mukyalo yetwagiwaki tubanyonyola tubagambe bugambe tugenda kutunda naye obuzibu bwokka bwendaba bwakunyonyola bali mukyalo wabula tukole tutya tugende naye tugende ebintu engeri gye biriko nti byakuyisa mu bwangu tunyigirize tugende tulumbe enkya tulumbe enkya kubanga bwe tugenda enkya tugende nga bukyali ate kati leero tuba tulina okwesortinga tutereze ebyamafuta tusobole okuvuga kubanga bwogenda mukyalo ngaembeera mbi naawe olina byobanyonyiwa baba tebabitegeere kalekatukeera enkya bayisawanya tubenga tule kale katinakupiikingawo ojja kunsangira kyekyo kyenadde egamba kaletewali buzi nobeera bize nakasimu nekagaana kati ate obudde obulala bunfunawo obutonotonoera sematimba eryo erinnya eryo bannaye mutufunireyo omuntu omulala yaba aligendamu okubeera nga mugamba nti yebedi ok si wabi onootera okudaanti mmwe munaye mwe ababeereeyo naye ffe nga wekiri ntuli ba wano seesinga abasajja tubagondera wangi ba ngaosirikidde wabiki mbadde ntunulira kompawundi enengeri gye tunagirongoosamu kuba omuti guliyo guli wansi wa gulinengeri gyegukazeemu guyiwa ebikola bingi nnyo kikulu nyo ekyo nange mbaddeko mumanju oyo ente siri eziri wansi wali zibadde zeetaaga okubeera nga tugamba omusajja oli azireetera ebisagazi abeere ngaakikolako kaakati basematimba bano wabadde obawulizaako sematimba sematimba sinamuwulizaako waliwo obuzibu ireka naawe okuwuliziganya ne baganda bo wayina kumala kubeerawo obuzibu badde ndowooza nti bawaliwo obuzibu kubanga sitera bawuliza kakati bankubiddeko olunaku lweggulo ne bantegeeza nti olunaku lw'enkya bagenda kujja eno ne bannaabwe naye okuyo basematima ne ali okujja mu kyalo kibetagisa kumala kukuba simba tutegeeze leka naawe conrad njagala obeera omuntu ali modern okitegedde ekyatekesawo amasimu ago buli wendi nkufuna kubeera nga tukomunikatinga ekitegedde bagende okujja nga naffe tubeetegekedde asenga batuuka wano nga tetuliwo golaba kiba kikola omanyi tulina obuzibu bungi nnyo kati bwetwetagisa ffenaffe nokubeera nga wetuli tulabe nga tutereeza ebintu ebyo ekyo tekirina buzibu kubanga
kitegeza kasimu kiba kutegezeza na bita gato bintu fena we tuli solo kogera kunsonga ziba ga koleshi ereko era njagala tubetegekere batusanga nafe we tuli ah yote shina oja kutegeza ko ne mesenga basenga bali abimangeri bonna babirewo kali toli buzu kitegeza katubali isagala be kwa sensonga yonna kali kali baba Nae falido chimanyi iti oti yawa. Nawe siku chaye. Nagula woku lima katinima kumachale eka ungezi. Kumachale eka ungezi katinima. Olaba nseka. Ate chichi. Chogambo ulubimbidu singo bula mbu angenzo. Muntu habadde mluwade notajana kuna mbula. Chogambo habadde mluwade. Sematimba ange yamfanga kona yegwe. Zembade manyi butoye ya kocha. Nare vyo tubileke. Echinde soma. Nyine sanyu ninari inji. Oina sanyu. Sema ina wabita nika. Sema timbo ono wangi. Ne ali ya uo. Ali. Encha. Bakuma uku chalo. Encha. Bakuma uche. Oba bardeyo. Toshima nyiti atefe bakazi babu wabu uku chalo. Kono na wani atashima nyiti. Wana ibake ina koma uonzi. Sema jina kumuja tikikita wadaga tuwe ya kanyi. Sema timba angeno yansu viza. Ya kusu viza aji. Yansu viza kunde trofugu ebu wabari ya beka mpala nengondo. Nange intambule wenzi. Nechi dada. Nansubiza okunzimbira nyumba nene. Okakasa. Era agenda kunyanjula ne wakande. Akwanjule banage. Nga tusaliba. Mama nange yansubiza. Otyo. Mama yangamba okwamba bwapetaiza. Okwambale. Simanya bwe buno bunyiga de yaga. Bwe buno bunyiga nyiga. Nasa isso por agora. Ah, tô vendo na batemani. Eu vou demudar com isso. Nasa isso não por agora. Cara isso. Ih, mano. Acabou a dar. Dava noite. É que foi o nosso que fez a chupolinha de acolhimento. Nasa isso por agora. Nasa isso por agora. Agora tinha mais. We no linga muzungu. Musa yuzo nyoku. Ye muna. Banna. E chanyina ze chenge chigeze. Banna. Ni kuka bichusi. Banna. Ha duga. Ah, uzi banna. Ni ngira ko muzungu. Ah, kuwa. Ah, sikina kasoke ni ndeko. Aba tuze banyeka. Kasoke ndeko. Soko ingile kuna awe mnyumba. Amkumo kati mkuru wani. Kati kati nzijia. Bandi mubi. Kaso kia bala wikati mkuru. Mbeko sema tiba chila wikaina kama. Ya wana kukuna tokide. Amkami. Shia ke. Ya amkami. Mwana genza wana mkenge kati. Mwana mkenge kati. Nzijia tata. Kale kale. Banda. Murezi. Bawa sudeko mubiri. Oke kasa. Jenanyi rida linga kula mmata. Anti mbela nyomu nyonyi. Eh, oninyane nyonyi? Dubai, unjangasua ke Dubai, China, Malaysia. Katimike wede, mbade mu Amerika. Nene wabala kwa Obama? Nchibuka chibaita Hawaii. Hawa, hawa. Sikawa. Hawaii. Nene wabala kwa Obama? Uwe, mwana. Kati Obama. Sorry, sorry. Umanjina hakuwi? Ah. President Museveni. Mama, mtu wetu mvuzi kuu. Nika mteke mhodi. Sige hodi ya naija. Njamula wangazie Kampala. Kupaka tu esazi nunjoke ya namu. So, nisaga mwela niki. Mugenda chitu wana. Na office ze Kampala. Ha, ya office tu jisobo rafi. Ati umulimo guraba chenkane wedi. Bilebe mzimba. Hii, we guanga ata umulimo guchi aliwu. Tutuwa lekona famous city. Nda bafune mimo. Kuchibuga. Hei ndo saraka mavidi yago. Mavidi zonja. Nse newe sisa sarako. Katiguengela kufina kwe ya poti. Kwe ya poti kwa njini? Nganze nsimbula. Enegende. Ngulagende njini. Nsimbe wano. Enegende. Enevehu. Jindako.
ziberenga ziita zikazitawo nga wolinga ziita zikinga baba ne ba sister bana yetu anyumiza kuno nakuli nenera biro bandi li abantu twice now uno mchala Josephine ya mchala wa Sematimba uno Fiona ya mchala wangi nolwecho bana nge nsaba mbavuze ko atemwe kantu akenja bana ibebo sense kula ba Kanange badde mu mvundu labijja. Irabbi irabbi. Eh, muri mutya. Mm. Arayitse kidalukala ba. Tumasanyu kubye. Banange gachala wa fe. Eh, ore mukuru wa fe era ya mikuma. Yes, gala wakawano. Mm. Yatwala wu. So konsonga zonna betwebuzako. Mm. Oli yanzirira ko dala. So, I'm going to go to the house. Okitegedde abaana bana abawala batya okujja okukola ekyo kubatwala ewaabwe gye bakola ki gye babazaala omanyi lwaki ensonga eyo bagitya aba asuubira okuleetayo omulala akantu ako kategedde ng'amanyi nti basobola okujja ne bakwatagana ate ne baleeta akavuyo ekyo ffe munayise bwe tuli kubanga abantu bano tuludde nabo ate tubafunye mu mirembe myereere nolwekyo ne tugamba kati kyekiseera tubatwale enteekateeka we zinajjira mu maaso anaabooluganda baffe babala ensonga eyo gy'okoze makula okitegedde omanyi abaana abo abawala bwebalaba abo nabo balina abaabazaala ate nga nabo baalyagadde okubeera nga bafuna ku ssanyu nga naffe bwe tuwulira essanyu nga nammwe mukoze eki mufunye ababeezi nolwekyo nga bwe mufunye ekirowoozo ekyo saagala mukikumye mu kkubo okitegedde twagala abaana abo babatwale waabwe gye bakola ki gye babazaala musobole okugya ekitiibwa ky'ennyumba eno tutegereganye babatwale gye babazaala babanjuleyo ate mufune ne ku mikisa ng'abakadde baba bawadde mu butongole tutegereganye ekyo baba kiri mu nteekateeka naye ndowooza tusobola obalekamu nga banyumya tusobole okwogeramu ku nsonga yaffe ku nsonga yaffe eri gye mwaŋŋambyeko ekituufu kale nabadde ne Conrad nabadde mutegeezezzaako agenda ategeeze bassenga ab'emmanga eri nabo basobole okubeera nga beetaba mu lukiiko ndowooza tujja kwogeramu wabwerwa kale naye Sematimba lwaki onnimbanga nnyo bw'otyo okimanyi nti wali ogenda e Kampala wansuubiza okunzimbira ennyumba ennene n'onsuubiza togenda kundeetera obugoye obwabali abaala ab'e Kampala bwe bambala kati ozze oyogera birala ng'ate abantu nabagamba dda kati nze ŋŋenda kukola ntya Nalukenge wangi kyogamba sikwagala mpisa eriyo nayo ndese emikwano gyange ninzijja ndabe Nalukenge wange okakasa goza ki ekindeese nzize ndabe ku Nalukenge naye kakati onsobere gwezitofaayo nkwagala Sematimba lekerawo okunimbalimba siri mwana muto jijjukira inasemba okkubira essimu byebigambo byebimu bye wannimba omaze n'emyaka egi esatu tokwata ssimu zange kati essaawa zino n'oyogerezaako nze ndeka Nalukenge nawe njagala mu butuufu ontawaanya neesonyiwa Nalukenge kyuka otunule Nalukenge kati oŋŋamba ki emyaka esatu nange nsaasiraako ngenda nembeera mu kibuga eyo Nalukenge amazima nendaba ebyana nga binyirira biti ebiki ebyana byonna ebiso entume zonna zonna nga zinyirira byana nga biringa ebinaaba amata era kale nembeerawo ne ŋŋamba Nalukenge wange era nenzijja ne nkujjukiramu era ky'ovola kakati mu bbanga eteri awala ngenda kutwala e Kampala okikakasa era ffe tujja kujjira n'amavinja agalo gajjayo gano sibeziri ez'e Kampala ogala amatete itete ngenda kugulira engoye ky'ogamba wabulese buli obugoye njagala oyambala obuntu era balaba oyambadde kyenva nkwagala sweetheart ensonga enkulu eyatuleese mu butuufu twazudde ddiiro naye nga ddiiro eno egenda kuyamba famire omanyi nja amujjukire muzeeyi yatukolerera nnyo era n'atusitula n'abaako waatutuusa naye tetusobola kubeerawo mirembe na nnaku ffe ng'abaana tulina ate okutandikirawo twongereyo naye nga tugenda lumu kati tekigenda bagasanze oba Sematimba okuba ng'ate omu yaakulaakulanako
tukula kula nenga family twabadde mu town iyo ne tufuna deal nga twagala kula family business nibe twatunudde nga business iyo yetaga sente nyingi nze ne sematimba zitutaina yetaga milioni okadde ngaga ngata kale bwe twatunudde tugamba kitaffe yatukolerera ati ye musajja wa amaani kubanga muzeyi tunomuwa credit gwe kimanyi tukukyalo kyonna ffe tulina kenyumba eyakalina hey, ne tugamba omusajja atusitula n'abaakuwa atutuusa eddaala lyatutuusaako ery'amaanyi naye tunaalirekaawo ne tugamba ffe ng'abaana tulina kutandikirawo ate ne tulyongerayo kakati ne tugamba ate tujja kukulaakulana bw'omu ti ate bagambe ali yeyakulaakulanye sematimba yeyakulaakulanye ne ŋŋamba tuzze ekintu kino tuteekemu ne baganda baffe ebeere family business naye nga mu butuufu obukadde 50 we tubujja waakoze ki waatubuze naye nga muzeyi bwe yaleka ebintu bingi era ebyobugagga eby'amaanyi ne tugamba tusobole okukwatako yiika nga 25 ne tuba nga tuzitunda ensonga eyo nno nkulu ate nnene yasimba era ndabira ddala nga ffe abali wano abasatu tetugimala kubeera tusobole okugimala tugituuke weggwera olw'ensonga ffenna nga bwe tuli abaana tulina obuvunaanyizibwa obwenkana ku bintu bya kitaffe kiba kitegeeza okumulungula ensonga eyo tulina kutuula nga famire lumu nga ffenna tukoze eki tuweddeyo tugimalirize yiika 25 kaakati njagala ati muveemu endowooza n'entegeera y'ekyalo okitegeera bwe temukimanyi nti mu famire mubaamu abantu ab'enkizo mwemanyi lwaki mbaleese ne mbazza ebbali muli bantu bankizo nnyo era nkimanyi nti mmwe ababiri bwe mumala okukkaanya awo tuba tugenda kuyisa mukka mu kiseera saagala ate mube basiru kutuuka ku seeri kubanga ate kati tutakwata abaana bawala tubateeke mu nsonga tukwate simanyi bato baffe tubateeke mu nsonga ena ensonga njagala tugitambuze mujjukire ekintu kya famire era tugenda kukola famire bizinesi mwagala omukisa gutuyiteko baba ensonga eyo gyogerako ki bimpedde nako ensonga eyange eyinza obutayawukana nnyo naya muto wange Conrad omanyi omuganda agamba nti obuteebuuza buno butambuza amazzi ekiro ng'ate obudde bwakwebaka okitegedde ensonga eno gw'okyagira